Flagalo. Wanje? Ndikwenda kumana bwesigwe. Buli mu mikwano yo jolina. Nga jine kibina je kiwagira. Ndikwenda tuba kubira olwalero. Okubira batano zena batano. Tubabuze. Ntiwe owagira kibina kyo ojja kuwanya akalulu. Nze nina gwendi kutandika nayo wano. Nonya iwe bwesi banonye zena mbanonye wano. Ndina mukwano gwange bamweta Denipo. Denipo wono. Kasoke nkubire Denipo mwembi. Muko ntimugana wange baba nenze kumano lija wanya akalulu. Wono katonda yambe wone ebisemu. Weno uwo mufunye? Eyo wange mufunye. Oh baba. Baba nize. Oko bota Denipo. Iyo mukalamu uriyo tyatsewo. Ombuzeeko. Ape wansigala ku mutima. Waliwo nikukubira akasimu kano nga ndi kusaba ompero omukulembeze wange akalulu oba olijja kuwaaniwe. Otekinze mukulembeze aliwa. Yena muba president. Wanjisebo. Muba president olijja kumperani akalulu. Muba president? Nze ni mundu wankyukakyuka titi kyobera okoba. Antolo mwogera kuba ensi bayende mane. Ne mundu wankyukakyuka. Olijja kuwa Kyagulanyi? Ne mundu wankyukakyuka. Yesewo. Wakuba enkyukakyuka saato ndije bona ntenzo okutabaawo. Aye nga ngende enkyukakyuka mukulembeze. Kati omukulembeze kwegamba olijja koboti nze ndiwa ono. Okusinga ndija kwenda ino bagundi bange bemba nabeno ba MP kubamba nabo kutalo. Kati president olija katiko estoke mbuze obobombo ziramu kuba buzirawo ali munajo kuirawo zira kwevuzwa. Kale toyanza Denipo mbere ni Flagalo wano. Buli omu yalonda ku abantu beyesiga tubone bali side yichi. Kale Denipo. Flava mwana mkize. Amina. Oyo alonze ndi dibulo jalonze Kyagulanyi Denipo wena kubiro wo. Lekaze na nkubiro wange. Kubiro wo. Gwe wesiga talaudi takuzinda wano. Kwenda kumana. Alo Kateme. Jebale nyabo. Kubire mama. Je tuanze obuuza. Oli kuja londa mukulembeze kiguno omwaka. Okwidukira aliwo kucha kasolo no mukulembeze gobo yenze n'abana basolo kukyawolo omuntu gobo yenze. Iwe londa kubulonde gwoyendo jawani akalulu. Londa ku kayo olinendaga muntu. Ani. Olijalo ndani? Ojalo ndani? Iwe ni company ditoso kusala kwa obuyambi. Company dijja kusala kwa obuyambi, binzo kusala ku otegendereze. Wama tweyanziza nyabo. Ayo. Londa. Kale. Kankubiro wano. Anti tulimukola ki? Tulimukabisa nnyo. Buli omu alonde ndi ali wayo wane. No. Wano. Mwedi bakoba nti osokelanga kubandayo. Mali. Tuyambe bitemo, tuyambe ogeme. Alo. Yo kablaza. We bali mirimu. Kale sewena we wali. Kale anti nkukubire nga ndikoba. Ntiena kudiweire yo tuli kusaba kalulu. Akani.
tituyidi mukule president gojja kulonda tuli kusaba oba wojja wani akalulu tuli isawa nino. Hello. Atwaireko. Atwaireko. Ademi. Kubira owuni. Nze kankubira ono. Azirako. Tubanoonya wano. Tulikwenda kumanya nani alisinga mwine. Nze nakafuna mulala. Nze na mulala. Iwe ofuni wa NRM. Nze mfuni wache? Wanupu. Tuna akabone katakata. Kala ni comment section dijatula mula. Nakachali kange wano. Kanka kone moko wano. Ndija kubira ko yazo tukubire buli omu ugwogulira bona nze njaba kubira. Muganda ngo ko cha baba ndiyo lato lyotya ndi bulungi muna ndi wane nonga ndi kusaba ku kalulu ka mukulembeze. Yes mukulembeze so tidibwe mukulembeze goli jalonda ku bwa president ekyo kyama kyange. Solo munkobera ku wano kubanga tuli mu mpaka. Muli mu mpaka? Ekyo kyama kyange. Buli omu alonze abakulembe kale buli omu alonzeeyo wano buli omu alonzeeyo obululu wano balibo bala tuli ku media. Muli ku media? Ndikwena mana kuba tukwogeera eri naye ndikwena mana wolijja wani akalulu. Akange ndijja akawa omusana gubeta Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Kale tweyanziza. Kale. Leka zena. Wena nonya. Leka. Antu kumuyigo. Tukumuyigo wano. Funie nze mwenzi. Kabiriwe. Leka nkubire wuno. Nabo bayadauli kana. Bachinja bange tibagema. Banoni awo. Kanoni waneno. Nonya. Sembera yokwere. Okay. Zan naturally wango waneno bamweta Aziz Vibes. Aziz Vibes na agema chi na agema ma video wano. Kansoke mukubire. Mufuni mukubire. Tere toti ya maluki kide muzinda logugo. Ngoli kutya. Fakalu tukona kutanika kalonda mikwano jefan tuboni nani. Mikwano je kitofu. Wababo. Abanga amasimba gasula bunayira. Ndina mkwano gwanga bamwita Aziz Vibes. Aziz Vibes. Wanji doctor. Mpozo ine ndaga muntu. Wakalulu lijaba president chiwe. Akalulu. Zaye nonda. Olina okujja okulonda kubanga enseri kuwulira olina ojja olonda. Lwaki oyinza okuyita akalulu k'omukulembeze? Baba, akalulu ngono kidi gwogira zena gwempagira. Ani ye. Azia kulina. Azizi yogera. Dr. Hussein. Gwagira no wange. Nani mwogere wano tuli mu bululu yogera. Wano bululu tondisa sente dange. Nze ndi wanupu. Tweyanziza. Aziz Vibes wanupu. Ndozo ulira kati ndikuba obululu mekaye. Iwe nkali kubonako okubira uyo. Gofoto lako nani. Gwendi obuzibu iwe olikwena nze. Nonya. Nonya. Nonya bachali obobunye yala nti boti basobola kuvaamu weisiza. Buzibu abange bana.
Masimu bagata bunayira. Oba ndi mwavu ino tibansubira mu business. Kanone wano uno kankubira no fa. Nonya. Uno. Mfuni wona. Allo. Jabale nyabo. Kale mama nsibya akasente kange tondisiza akasente kange oja wani akalulu mu ba president. Mama zemuna mu ba president zendi wakamyufu. Oli wakamyufu? Ondise. Oli wanupu? Kale mama ne yaziza nyabo. Ajasi tuli wano tulibala bululu. Try again. Sorry. Zeni vanonya ano. Atesti. Madiriza zena ndi wano. Atesti. Nikunonya wano bembi wali ya bembi wano. Tukwenda kumana blazani okubira ku blazani mukubira esimu aboneka agirese mukinabiro buli omwana oni owe babulira nze kankubire kono yena oba ondikiriza mukama wange okubira kuba mukulu jabale nyabo kale muna tuli wano tuli bala bululu iwa kalulu oja akawani nga mukulembeze nga kwanze mtaba nipaka ini oja wani Buti esaidia rebe. Kade. Mbakalu mwe mujabita yakaruka jaba kasaidia. Akobi mujabita. Ayera ni foto jo twala kalulu. Kabiringa kalulu akali mwini. Kukabye. Nabini namwe experience. Kankubere kono. Oyo ne riri semba tukwe chiri. Eno ne riri semba. Kambone nija kwira nina mkwano gwange eno ni liogweta Prince Farid ona ademi ogema kamutoleko kubira Prince Farid kamuleke odi nano chali wange iye akopa Dr. Hussein wogwa wengwa mukubire kamukubire bamwita Prince Farid Busoga Royo Katonda yamba ajage Prince Farid olese wasimu Prince Farid yo okoboja muganda wange tiko okoboja Dr. Hussein midi ndi bulungi kodi olina endaga muntu benzira mala kalulu oli jalondo kyayo jalonda mukulembeze kingoza ndaga muntu nena yaye ngali jino neriruukireza wano wende nzira njizira eriruuka oli jalonda mukulembeze ki jalonda nabiryanet muba president muba president jalonda Museveni
Museveni. Only say the sente. Busatu Ani golina ini. Ifraga. Only see the sente dange. Erozo disi ndi kwani. Anze noza nganje kuchagulanyi. Chagulanyi wachi. Ate aimuna buli ayikati emirembe tulikweyagala ki? Papa yagala ki? Nasakaleko nankereka je mama. Aliweni alemu oli kuseka ngolingo oliweni ale. Oliweni alemu. Neleka. Wala tulisala misango. Tulisala misango kitufu. Buti nze wemba misango gyanga. Nga bona buli omali kuba campaign ye. Kale. Akankubele kono. Ni bona abusondereza. Tina baby. Tina ajja kumala gabeeyo olw'okuba nti Tina akankubele ko Tina mbone. Tina olw'obwagizi ajalonda eyewuwo. Oyo. Tina baby. Ono nali gusala. Nali sembayo. Nali jokwa ulabululu obusatu. Obusatu. Tugwire duro. Tibwe kiri? Togeme muna oli waje. Elo jirewa. Tina ndiwe ogema simu. Gokubira nkobozi.